ebirowoozo birungi byatulinako Mukama bena balokole ebirowoozo birungi byatulinako Mukama bena abantu be so si bya bubi ate si bya kufa abadde Mukama ne tutagwa abadde Mukama ne tuwangula abadde Mukama ne tuyimirira okutuusa kati tusobodde byonna tuwangudde byonna tuyinzizza byonna olwa Yesu atuwamba ekigendererwa kyabwo kulabirako ku baana abeetaagako obuyambi era ekibiina kino omwaka ogwetugeddeko 2018 twatandika n'abaana 10 era ng'abaana abo tukyatambula nabo nannyini kwolesebwa kw'ekintu kino ye musumba w'ekkanisa eyitibwa Shalom Worship Center ayitibwa James Katenge. Abaana bano okutandika nabo twatandikanga tubateeka mu ssomero wabula nga bali mu bibiina ebyenjawulo twatandika n'okuva ku bababy class paka ku kkumi by that time tukyatambula n'abaana abo 10 emyaka ebiri tubadde tutambulire bulungi nga basoma omwaka ne tulemererwa olw'embeera y'ensi tetwalondebwa ekirwadde kya COVID-19 ne tulemererwa okuba nga tebasoma naye ng'embeera yali yakirwadde. Olwaleero tuzze ennaku z'omwezi nga 21 era ku nsonga y'emu tuzze obakyalira n'okulaba abajja bwe bali era y'ensonga lwaki tuli wano. Tuzze ne kyaki abasobodde okubeerawo era nga guno gwe mukolo abaana be bano nga bwe bali wano eno bali abaana 10. Tukyali bulungi nti abaana abo nga bwe twatandika nabo tukyali nabo era tukkiriza Katonda nti oba oliawo gye tweyongera vision eri nti twagala tuyambeko ku baana abasingako ku bano naye obusobozi bwaffe bukyali ku baana 10 abo ekyo bwe tukyatuuse baana baffe balamu bakyali bulungi. Mpozi omulundi ogwasooka mu kukyala twabakyalira twalinawo kapakagi katini kalimu obugoye tukabaleta. Omulundi ogwokubiri twasobola okujja twalinamu ku bugoye ku sukaali ne bulangiti esabbuuni. Omulundi ogwokusatu ate era tuze ne kapakagi era akatono kubeera nga bwe tuze okukyala ketujja okuba nga twanguza eddako nga omukolo gunaagenda kutandika naye nga bwetyo bwe twatandika obuweereza buno twatandika nga Shalom Worship Center be bazungu b'ekibiina ekyo bamemba ba kyaki be bakirimu okukiwagira era nga buli muntu yeekwatakwata ng'obusobozi bwe bwabuli n'aleeta ne tubeera nga tuyambako ku baana abo. Kisobola kuba nti tulina ssente nnyingi naye buli muntu akatini kaalina n'abeera nga akawaayo ne tubeera nga tuyambako ku baana abo. Bwetyo bwe tuze nga tutambula naye nga tukkiriza Katonda nti gye tusuubira okweyongera mu maaso oba oliawo tunegattako abantu abalala era tulina ekirooto nti ekibiina kino kijjagenda nga kikula nga kikula nga kikula. Tulina bye tusuubira okweyongera okukola nga tusuubira abaana n'okubeera nga tubazimbirako omulaabwe babeere nga babeera mikono gyaffe kubanga olwaleero tubayambako ketusobodde naye nga bali mikono gy'abazadde baabwe naye nga ebimu ku birooto bya sha okubeera nga abaana bano tubafunira ekifo ne tubafunira omu yaabwe ate era ne babeera nga bali ddala mu mikono gyaffe. Ebimu ku bigendererwa twagala okubeera nga tuzimba abaana oba omulembe ogutya Katonda tubateekemu ekyo Katonda kyatufudde
ate nabo tubeere nga tukibateekamu kubanga Uganda yaliyo tusinga okwetaaga abantu abalimu entiisa ya Katonda kati ebimu ebyo byebimu nti kubigendera nti abaana tubajansi nga batya Katonda kinaatuyambako obaolyawo tetugenda mu maaso olwekyo tukkiriza Katonda nti gye tunaagenda mu maaso etuba tufunye hoomu yaabwe ate obaolyawo tunabatirako n'essomero ne babeera nga basoma essomero eryo tetulinamu obuvunaanyizibwa kubanga olwaleero bali mu ssomero twabateeka mu ssomero limu naye nga lya muntu private school ya muntu naye kati tulina ekibazo nti gekijja aba batateeka mu ssomero nga lyaffe tubalabire omu nga basula omwo ate nga basomera omwo ebyo ebimu ku birooto bya ekibiina kino awo tukyatusinza okutunya naye nga tusuubira okweyongerayo mu maaso Katonda nga tuwadde ekisa amanya gange nze Nalwagalagina nga ndi omu abazaala omwana ono ekibiina kino ekya SHAP. Amanya gange nze Namuzini My name is Namba Justina. I live at Magua. My school is Joyce Junior School, Kasoji. I'm in 51 class. My mother was a driver of Kumperera. When Nakura, Yagara Bera, Musometa. Saba Mukama bazadde bange abongere obudde. Katumuwa ekitiibwa n'ettendo asaana kwebaza Katonda waba Katonda asaana kuyimusa oyo Yesu katumuwa ekitiibwa n'ettendo obutukuvu. tugenda kuteeka omukolo gwaffe emikono gya Katonda era nga tuwongayo byonna Mukama akwate kukulu nnyo bwe tumala okusimbula eno tutuuka ewaka enkuba etonnya sibewa kale katuweeyo omukolo gwaffe emikono gya Mukama. Katonda omuyinza ebintu byonna nsebo Ssaabasajja ow'ekitiibwa twagala kusiima nate olw'ettuntu lya leero olw'omanya Katonda wange Taata naffe watumanya ate wakimanya nti tubeerera mu kifo kino mu ssaawa bwe ziti byonna ebigenda mu maaso Katonda wange Taata tewali kyekango mu maaso go kyetuva tukusiima nituga Mukama weebale otutambuza otegekedde bulungi Mukama byonna kitiibwa kya mawanga tuteeka byonna ebigenda mu maaso Mukama wange Taata ekigenda okukola tubiteeka mu mikono gyo ayi Katonda wange omwoyo omutukuvu Taata jangu ofuge Mukama Katonda wange kubanga ffe abaana b'abantu tupulaninga n'ekituufu kiri nti okutuukiriza kubakuko jangu otuukirize byonna Mukama wange Yesu Kabaka nga bwe twabiteeseteese n'okusukkuluma ayi Katonda nga bwe tulowooza Mukama tusabira byonna ayi Katonda wange Taata Kabaka Yesu ebigenda okukolebwa bibeere nga byakugulumiza linnya lyo ayi Katonda era tukuwa ekitiibwa Mukama mu byonna ayi Katonda tukowola obudde obulungi Mukama wange Taata mufo kino Mukama obutaliimu musana ate obutaliimu yadde ettondo ly'enkuba Kabaka wa Kabaka Ssebo Kabaka twambaze ekisa kyo n'emirembe gyo era tukola obukumibwa buli Mukama okubeera wamu naffe Katonda wange abaweereza bonna aboogezi bonna Mukama ne byonna ebyuma tubiteeka mu mikono gyo Katonda wange Taata tugamba gwoba ofuga mukwano gwange waleme okubaawo omwana w'omuntu ayimirawo ku lulwe naye Katonda wange gwoba olabisibwa tukwebaza Katonda wange kubanga gwe Katonda mu byonna mu linnya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu amiina. Abagenyi baffe abasoose okujjako mu kifo kino bannange wano tusinkanira si ge maka ga SHAP naye twawebwa omukisa nti abantu b'ekifo kino ne batwangiriza nga tebatumanyi ne batwangiriza ddala tulimirire waka waabwe batawasinga kisi kyabwe nate tuteemerera amagaani waliwo ebiteeka ebigamba trespassing
okusaalirira mu lujjaalwe musango gwa ddala naye ye atunyegako buli omujjawe mukola mutya egamba netubeera baddembe baneno tulaba nga ate nakyo kisa kya Katonda Mukama yeebazibwe enda kusaba nyaniriza ejjajja ono atwaniriza mu lujja muno ajje wakiri atuguza ekigambo eki kimu kimu omukalo yatwagala n'atwaniriza batetuze na mmotoka tekimuleetedde buki nange ejjajja Mukama yeebazibwe ekibiina kino ekya shaapu kyatandika mu 2018 omusumba waffe atandika ebintu olabanga ebidaliro gemumba abiremeddeko abiremeddeko ng'abiremeddeko mugamba yali abitegeeza byayogera naye nga mubitandika olabanga ebyokubalaata Mukama yeebazibwe netwagomugaba nga seba abiremeddeko nga byaddala era njagala okusiima nnyo bangi abantu ababaka ekintu kino tubeeko abaana netuyambako tubeeko abaana akatini ketulina ate tubeeko abalala nabo tugamba bambi nabo bafuneko kwaka katono ketulina Mukama yeebazibwe abaana abo ate netukibuukira naye akugamba linaabuuka nolinde ku mmotoka naye ng'owulira oba naalujaye oba tunakwamira mu kkubo era ekyamazima bangi bagamba ebyo nange abange bannemerera ate emigugu ekitegeeza alina emigugu egije gikyamusikuweredde ate ayongereko emigugu ekyamazima nga bw'okiza amagezi ag'omuntu tebikola ki tebisoboka naye olwayo ndi wano okubebaza n'okwebaza Katonda nti mu kaseera ako akatini ate tusobodde okubaako Mukama atuwanidde ne tutambula Mukama yeebazibwe kubanga obwonye twaliko ebitera twali wano mu Desemba tusanyuka okusoma ku baana baffe mwaka gwatubeera mwalimu abaana baffe abaagulabuwekinga mu tokutunasi nga bagenda mu kiwano bange netugenda ku ssomero obwana ne butusanyusa bulungi netunyumirwa kugamba ebyonebireka binatambula kati munze nze nafunamu ekigamba nti buli lwanyamba omwana owange ekyo kiba kinkakatako nteekeddwa okuyamba omwana owange mwesirina namukisa mwesisuubira ne bwali bampadde bakasukaali naye simubange naye ate buli lwenyamba atankwatako omumpulya mwemuli mukisa gwange era ng'omwana olwagamba akazima kano bakengambadde guyeyakaaka Katonda akiwulira ekintu ekyo era Katonda naako omukisa banange baera nga tutambula nakyo Mukama abawe nnyo omukisa ate namwe abasanyuse ababeererewo abaana bammwe ngenda kusaba abaana bano bakabamu bambi obeere n'ogamba oba abaana gyebali banayitako ku bifaananyi n'ogamba oba yasanze bwana mukubo n'abukuba ebifaananyi kubanga uganda yatuuka byonna bisoboka naye olwaleero ate buruku yeyongeddeko ku bantu babazze ku okusinga ababulijjo onakanyaniza abaana bano mu maloboozi gaabwe buli mwana yogera erinnya lye kati bw'obanga obadde ng'erinnya oliwulira ng'olina n'akafaananyi oba oliawo ojja kumanya oyo mwana wange oyo mwana wange amiina abali eyo omuzadde wa Mpagi Vincent oba yaliwa omuzadde wa Mpagi Vincent teyazze kati ono omwana ye mwana wa Mike kati sebo omuzzukulu beera wano
Kale kimanye woti si muzukuza. What's your name? Speak loud. My name is Aiko. In middle class. My class junior school classes. Is in the middle class. Omuzadde abazadde ba Glory. Aiko. Ffe tumuyogera obulala. Naye nga Gloria abazadde bulijjo baalaba olwaliro tebaliiwo naye waliwo abazadde abaliwo. Waliwo bambi omwami namukubidde naye n'afuba nnyo naye nagamba nkuwulire ng'alina emitawaana n'atasobola kujja. Naye nga ono gwe bayita Aikol Gloria, bulijjo tugamba Aikol Gloria. Oyo. Speak louder. Yeah. My name is Nagata Plus. Abazadde bannambate mwandike ku mukono. My name is Naigaga Sharif. Kale masiki anti Naigaga Sharif is in middle class. Naiga Sharif. Kugamba Naiga Sharifa. Abazadde ba Naiga baliwa? Mwami Kasiga. Sira tata wachire Naiga. Ono mugalo ndangu. Ono bamwita Serunkuma Trevor Travis ekimu kibiri ekikolasayi. Ono ali mu primary 2. Serunkuma Trevor ono tugenda mutegeera. Amina. Serunkuma Trevor we tunatambulira tugenda kuba nga tumutegeera tumanye yaani Serunkuma. My name is Kabari Joseph. Yeah. I am in middle class. I am 7 years old. Kale mukubireeko Kabali mungalo. Omuzadde wa Kabali wanika ku mukono. Muzadde wa Kabali. Omukono nagwo mumpi. Jjajja ali wali ojja mulaba owulidde bw'ova wano ng'ogenda nga kuwa ku bigaggo okitegedde. My name is Nabal Justina. I am in P1 class. My school is Joris Junior School. I am 7 years old. My name is Kagwa Vicente. My school is Joris Junior School, Kasozi. I am in P1 class. I am 7 years old. My name is Navaroka Joyce. I live at Magwa. My school is Joris Junior School, Kasozi. In which class are you in? I am in P3 class. Sure. My name is Naturana Bet. I live at Magwa. My school is Joris Junior School. I'm 10 years old. I am in P4 class.
abazadde banna Nakirwana. Yes. Omulabye mama. Kale bambi abo be baana betukyalina mu puroguramu eyo. Twebaza Katonda nti Katonda atuwaniriddeko. Kati buli mwana ali awo alina muzadde we ng'omulabye genda omubuuzeeko bulungi. Omubuuzeeko. Twebaza Katonda olw'abaana abo Katonda bakyatuwadde. Tulina program oba tulina plan okwongerako. Naye olwaleero obusobozi bwaffe bukyakomye kwabo abaana abo 10. Era twebaza Katonda nti n'abaana abo 10 bawanirira tegabadde maanyi gaffe, si busobozi bwaffe, naye abadde Katonda. Nyongera okwaniriza bambi abantu, buli muntu ali wano mu kiti kyo wulira nti oyaniriziddwa. Ozaako akuliranye chairman tusanyusa okukulaba ssebo. Munzikirize kino kyo tukikole kiveewo. Chairman waffe Werusitu waali kansabe nabamu temumanyi naye nyabo tuleetere chairman waffe atuulire ddala awo nga tumulabako. Owawa ntwali tumusubira naye kakyakwatiddwamu katono. Kyokka tino nange gyenva nayise ne chairman owange ku kyalo yanvuze nandeeta wano. Bayazemu eyo ennene. Mbalesa munzikirize si kyoba kinaye era naye ajje atuule wano beewe ku nnamba z'essimu beebuulire embeera bwefaanana. Mulangira Jjuuko ojja kunzikirizaamu ekyamazima ojja otuule wano. Era oyo kansabe ani amundeetera ye Beti nyabo Beti jangu oleete Mulangira wano. Kati ate oyo ayingirawo ye musumba wange nange yambuulira enjiri nendokokera ddala era naye katuule awo. Twaterezaawo wayonjo temera etiredde kulwalawo Mukama alinafe otyo omutima guteredde bulungi. Kale balamusizza nnyo bassebo ne bannyabo. Nze Katende ab'omu Maggwa mummanyi ne bennazi nabo mummanyi seetaga kweyanjula nnyo naye ku luno sizza kulima era njagala mumpise nga atazze kukola ki. Ku luno nzizenga muntu mulala nnyo mpitiramu ebyennimiro kati mpitiramu puroguramu ndala nnyo. Olw'okuba tukeereyeemu tujja tukolanga bwe kiri naye briefly ngenda kwogerako katono ku nteekateeka egenda mu maaso ate nyanize musumba waffe atuweyo ekigambo kya ddakiika si nnyingi kwayaz zigende mu maaso batwanjulire ekiddako twala kuvaano nga obudde bukyali misana. Njagala okwebaza Katonda olw'enteekateeka zonna ezigenda mu maaso ne bonna abaagaliza abaana baffe wano okugenda mu maaso. Ekirooto kino kikyali kiwanvu naye nga kikyatandika mpola mpola naye tukkiriza nti kijja kubaako wekiraga Katonda nga ye mubeezi. Tufunyemu okusoomozebwa omwaka guno nga Shalom nti tubadde n'omuggalo nga gubadde mu ggwanga kimu ate ne tulwaza netutakoma ku kulwaza ne bazadde b'abaana baffe ne bafa era abali okumpi mbadde nga ntuukira mbadde nga nzija mbabuulira. Twafiirayo abazadde 2 nga bali kitundu nnyo ku mulimu guno ogenda mu maaso. N'abamu ate bemutalabye emirimu ne giggwaawo obulamu ne bugaanira ddala n'okutuuka ku ddala nti n'okusobola okujja kibadde tekisobose naye okumalirira kikulu. Tugamba ffe abatafudde katugende era Mukama atuleese. Ekyokujja kitukoze mu kino nti this time tugenda kukijja mu nkukutu tukyanjuluze mu bantu bangiko nti COVID singa alemerako nange nantwalira awo chairman wange wuna antwala ku kyalo
kubine mu ngalo omusajja ono ye mukulembeze wange eri era asobola okumanya nti bwe mba nzize eno mbandiko byenkola ate era omusajja oyo kitundu nnyo ku kyendi omusajja yasooka okunkwata ku mukono nga nakava mu ssomero nandaga batitenkanya akasente sitole yaffe gyetuvudde wawanvu nolwekyo yoyo oyagala okumanya ebintu kukwatako oyo waali nekyamani wange oweeno yono sebo oyo eyambuza wali wonna wolambudde oyo yennyini jakubayogerako gye tuli naye nga byonna bwekityo bwekifaananira ddala ki kyetulowooza okukola newankubadde nga tusoomoozeddwamu kukkiriza katonda okufuna ekifo wetugenda okuteeka amakanda ga projekiti eno olw'ensonga kati mubadde mulaba tuli wano mu lujja lwa jjajja kati enkya bwetukomawo nga jjajja yanyiize naga temukyamawo tuyinza okubungeeta ate nga vision yaffe si yakubungeeta mwaka ogujja katonda nga bwali omulamu nzikiriza nga tuligenda okudda kuba buli Desemba twakikkaanye tulibeera mu kifo kyaffe oba wali baawo enju oba tewali baawo nju naye tugenda kukigula tusangu eyimba era awo wensabira buli muzira kisaali eyo nga gwe omutima gw'obaana osobola okutwegattako projekiti eno tekoma kuffe ffekka naye eyingira mu bantu bangi onsonyi wentetenkanya nkuba eno okulabanga naye gano ge mazima nti ekitundu tekiriiko baana 10 yokka kati kisoomoozamu okugenda mu famire y'abaana 5 bafunamu akaana kamu ate baba alabalabanga bba batalina nnyo mukisa nowakoona akantu baba tekikola bulungi naye tujja kuteekawo omukisa nti atlist tuba n'essomero lyaffe tujja kukoma okusipendinga ennyo okubeera nti abaana tusobola okuteekawo obusobozi kendeeza ku beesi oyo ssebo tusobola okuteekawo obusobozi okubeera nti abaana baffe bayambibwako n'abalala netubanonako mu bufunze munzikirize enyanjule abantu bano wammanga betambula nabo ku lw'omulimu guno nze nve waggulu tugende ku kiddako kati mperekera tunona akatabo kali naye gwensoma ojja kufuba ojje abantu bakulabeko kyoti ate eri nkuba etiisa muntu mukulu projekiti eno eddukanyizibwa abamukono mugenda okulaba era zino ze zimu ku namuziga ezitambuza ekigaalo kye bayita Shalom Relations Project. Temutya enkuba tejja kutonnya nnyo atanayingira mu tenti ne bwotagiyingirira ddala naye nga bo bakyemali baffe kabafuneko tyo mpulira nkusomya erinnya lyo ojja kujja obeere wano abantu bakulabeko. Tulina ba directors 2 ng'omu yenze Kamwakoogera amanya nze Katende James Semakula. Tulina musumba waffe Edith Kirabira. Jangu nyabo wamma masikiri bwonoba ogigyeko wano balamu bulungi bajja abantu bano bakwetegereze bulungi otyo. Tulina secretary Madamu Naluwaga Robina abaddewo wano buli asoose naye nsuubira taliiwo kati naye nga bw'aba mpulira ajje bw'aba ali walako katukibuuka olw'obudde. Tulina omuwanika omukyala Nabatanzi Betty abasinga gwe mujjukiranga mukyala Mulondo taliiwo. Ono nno yeyafiirwa omwami efamire ewerera omwana Nabaloga Joyce. Akati omwami yeyafa
kyokka ati n'olwaleero abadde wakujja era mu famire mulimu omufu. Kakati Nobina nalwagakayangwe wano ekyo tukimalirize oyo secretary wa project. Tulina project coordinator wewaffe eri ati ngewawa bigenda mu maaso ku ground oweno yabulira oweri n'oweri n'abulira bekikwatako. Omukyala Florence Sentongo kayangweko mumulabe olwavidi ebyokubalaba obulungi temuneetuumako nnyo lwa distance ate ne chairman ajja bawaabira mumuddeeko eyo. Tulina project relations officer. Ono omulimu gwe mulimu ki? Kwe kukwanaganya abali ewalako olw'ekitongole kino. Kubanze nzikiriza oba ndibaawo oba siribaawo mumulinde ettaka wano kalina abanaffe nga basoma ebisulo abantu bagambe gwatandika ng'obusaaga. Tetusaaga, kyetuliko tukiriko. Olwekyo project relations officer aliwa Senfuka Joshua. Otyo Senfuka Joshua omwana oyo nga bwali naye bwali oyo ekyo bwe kiri. Tulina local coordinator waffe ye mukwanaganya waffe ow'okukyalo wano atuyambye nnyo. Omwana gundi tasoma, omwana gundi yalwadde, master gundi yamukubyemu naye ajja kuba bulungi, maama we talikwegabwe bityo. Omukyalo nga yalina misango Justin atuyambye nnyo okutuyambako ebigenda mu maaso era naye kajje tumulabeko. Tulina abatuyambako mu nsonga ez'amateeka era ndi wano okuddamu kye nayogera nti Kayihura emumulabirako ffe tukyamugoberera. Ffe fayiro twaziggulawo buli kimu kyonna tukitresinga okuleka nga tagenda kudda ku maggwa, naye ensonga ya Kayihura eyo gye yatukola tukyaginoonyereza era baddanga ku kyalo wano bannamateeka tubalina. Omu tasobodde kujja naye omuye waali okutuyambako mu nsonga ezo. Nakabugo Betty Nakanjakko. Nakabugo Betty Nakanjakko nomulamu ojja kumutegeera ye Kanso Joan Ndagire tasobodde kuba wano naye nga ajja kujja. Tulina olukiiko tulina gwe bayita public relations officer. Ono omulimu gwe ye mwogezi ye ssekamwa w'ekitongole eri ab'ebweru. Nti ne bweba mukadde waffe Chairman Ssekimpinga nga nakyagala okumanya talumba nze talumba ono naye ayogera n'oli n'amunyonyera kyonna ensobi weerina biki ebyetaaga okukolako. Omukyala Deize Nsuubuga Nalongo. Nzikiriza nga yazze. Kale kakati tulina akakiiko akawabuzi akawika amagezi n'okuyambako okuteekateeka ku bigenda mu maaso. Debula Namuwonge Annette Kudulu Fred Katimbo Ronald. Abantu abo kababiireko nabo bajje n'olukiiko olulirwa amagezi ku bigenda mu maaso. Ate twakkiriza Katonda okufolowinga bafolowinga n'ebyensoma y'abaana bino bitambula bitya, kubanga oluusi ebintu ebimu teba byangu tubirowooza. Nolwekyo mu bufunze oba mu bumpimpi bwetyo tekyatambudde, naye nga mbabuulira amazima tetujja kukomaawo gye tugenda, tujja kutuukayo ketonye tagwake nga Katonda
gwali omulamu. Aha, kakati munzikirize chairman waffe ow'ekyala gye agereko gye tuli, ate muwe n'obusobozi musabe mubwetowaze afanirize chairman wange sebo nange owange oweri n'omusaamu ekitiibwa. Bwe mbeera eno no ye wange, bwe nzira eri kati ate mbali wakati siyinza kunyoomako n'omu y'anaamutwaniririza. Kati bw'anaamaliriza nja kubaza ewa administrator tuwulire ekiddako akaseera katono tugende mu kiddako. Mukama abawunnyo omukisa. Mbaniriza nnyo abagenyi baffe ab'enjawulo. Kusooka neetonda nti mwakabeera wano enfunda nze naakamanyako lwe lwakubiri ne lwasooka saaluliimu, naye nga nalumanya nange ne binkwata ne sibeerawo. Erinnya Ssekimpi Godfrey chairman LC2 atwala omuluka guno Kasozi n'ebyalo 7. Wakubadde ng'ekyo kikoledde emyaka egiwerako nakita ngenda kita ate ngende ku bwa kansala. Bakadde bange ninawe ntudde awo bye musoose kubeera mabega. Nina bye neewuunyiza ennyo. Katende ono maze naye emyaka kubanga 6 era ekituufu wabagamba eyo yattabanka naye n'aleeta ssente, nze nembeera ow'amazima mulaga nti ekifo kyonoogula teri ajja kikujjako era Yesu lwaki akyakirira. Webadde eri nina kye neewuunyiza ennyo, naliko mu kitongole era nga kya bwasirizi. Naye ffe nno be tuyita bataata obwedda bagamba nti mama wakundi situka, nga ndaba abange tebasituka ate abalala bebasi. Gwe mmanyi omwa basitudde n'owange, gwe mmanyi nti wakiri muto wange omugezesanga yamuza nisa okulaba bazadde balala naye omwana bamu. Eno ekyo lwaki nkyewunyiza nnyo nti tumanyi oluusi abayamba abaana abo ebiseera ebisinga baba bazungu, naye we tuba olwaleero nga abayamba abaana abo baddugavu boogera olulimi nga ffe, kikulu nnyo tukikubireko mu ngalo. Mbanyonyera nga ekiri mazima nti newankubadde omusumba akomekerezaga nti eriyo empuliziganya naye teri esinga eno. Omwana omuzadde najja n'alaba ku mwana we okumanya kyeki. Ekitongole kye nalimu nakikolera emyaka nga 15 naye si buli mwana nti yalaba kwani ayinza okuba amuwa ekitabo oba ekkalaamu. N'olwaleero tuli wano omwana amanyi ani amuwa ekitabo era amuwa ki ekkalaamu. N'ekyo kintu kikulu nnyo. Mama wa Kirwana, abazadde ba Kirwana, bannakirwana Betty munansonyiwa nati ye mwana naye mwana gwange esaidi eno naye ng'enza okulaba muyimirireko omwana ono teyabategedde ate newankubadde ne maama we ayinza okuba waali wano naye ayinza okuba tabamanyi butereevu. Tuyimirireko baba ate nammwe kamuzikize musigale nga mukyaliyo. Mama azaala Nakirwana nze namuteekako mukyasisanga kuba si mukyasisanga yali muto wange. Yimirira olaba abantu abo be batulwanyisiza Nakirwana. Kino njogera mazima nti mu famire ya muto wange mu myaka Nakirwana gy'alimu teri yayitawo ng'ayogera Luzungu Nakirwana lwayogera. Nakirwana nange ye muntu gwe nnyinza nange akamu kennina akatono nenkogera naye ate newulira nga kyayogera kyekyo, naye olw'omusingi kitegeeza gye mwamuteeka nammwe obwagazi bwe mwamuteekako banaye mwebale nnyo mwebalire ddala. Ate era njagala njogere ku Nakirwana kuba ninaanye n'abaana abalala bonna mbamanyi naye Nakirwana okuba ye mulirwano gyendi ate mwana wa munju. Nakirwana alina talent gyayagala okujjayo lwakuba bino kinkoze bubi nti ayinza okuddamu mupifo simanyi oba banamwongerayo mu P5 nga omwaka ogujja gukkirizibwa naye ate alina ekitone. Ennaku zino
ekifuna ku ssente nange ekitone ekyo kimpa ssente kuba mbeera omwogezi w'emikolo n'ensanyusa abantu Nakirwana era eyo gyali mbeera wabadde nankubira kaddaasi kano ate akazungu mwekali ne kaddaasi mwekali nekinsanyusa nnyo nolwekyo abazadde abafuna omukisa omusumba Katende Semakula ne banne nga gurupu mugirabye mbadde nsaba nti mulwanyise nnyo omwana ng'afunye omukisa ogwo obutagumulekera oyo tomukotogera muleka waka osanga ng'oli tannamuleetera kitabo waakiri bwegula ekitabo okitwale ku ssomero wekiri nankomekereza era nga njagala okuyita ssentebe munnange ekifaananyi kino simanyi naye njagala ekifaananyi wakati wa mama Nakirwana n'abazadde bannaffe bali n'abaana bano 10 mbeeko n'ekijjukizo era nabo buli keera enkya oba be balintwalako ne bagamba wadde bano tubalabanga abanene naye si be balina ekiri awo twabayambira ku baana baabwe ng'olwo ye mukulembeze nsaba abaana 10 be bagambye mama Nakirwana mwana mwamututu kati wammwe mujje ne mukyasisa mujje tufune ekifaananyi ekyo kibeere mu byafaayo byaffe naffe tugenda kyewangira abaana 10 kuba kiba kinkola bulungi bwe mmanya abaana abo nange okubagoberera lwaki ali waka ng'ate alina obuyambi bwafuna nange mba nkyagala nnyo abaana 10 benawulidde boogerako era abazadde mumanye ebyange ku mwana mukimanye abaana bano nja kubagoberera nnyo lwaki ali waka nga teyafuna omukisa oguweererwa taata wawo tweyanzege mudde mutuule abaana mumanyi nti anka agenda tugoberera kandi gwalisanga awaka yalimanya mukadde kano olw'obudde munzikirize mpite ssentebe munnange ku luuyi olwo ate naawe ojje oyogereko mu kitundu kyange mwebale nnyo Mukama yeebazibwe bannange nina essanyu lingi nnyo okuba nti tufuna enkyukakyuka mu bantu abaffe oba banoonya enkulaakulana oba abaagaliza kale nange njagaliza nnyo nakuba obusobozi nina butonotono naye kiba kirungi nnyo okuba nti nfunye oba nsendabye ekintu nga kino kirungi nnyo bannange ng'omuluka mukama wange ssentebe ogwo okuba muluka gwaffe gwe gutwala ekitundu kyaffe naye nga ndi mukyamaani wagula bakulu omusangibwa Mukulu Katende kikyalo kyentwala naye omuluka gw'ebbanga mukama wange kyamaani neyanziza okunyaniriza okujja mu kitundu kyo nange okusangibwa nga njogerako gye muli n'abatuuze bwaffe naye kyamazima sinza agwanidde okubeera wano mukama wange zenaze nga mpongoze bannange era olaba bwenfaanana owetanze ntikka ebintu kwetukola tutya era mbadde nga neetidde naye mukama wange nampaliriza nti gye njogereko gye tuli wabula neyanziza Mukulu Katende okubeera omuvumu okwewaayo kale tunaabeera abalamu nange nja kubaako kyempagira nja kubaako kyempagira projekiti yaffe eyongere okugenda mu maaso mukama nga ye mubeezi waffe
bataata bamaama ab'ekitundu kino balamusizza amanya agange nze ndi musajja mulangira bampita Jjuuko Deogratias asangibwa ku Mutala Bulakulu kwenzaalibwa kwempangaalidde era sirowooza nti ndi bali nnyongerayo awalala awo wennyini. Bambi nsaba ab'ekitundu kino twongere okuwagira pulojekiti eno mukirabanga ekyangu oba ekizibu naye tunakiteekamu amaanyi n'okwagala kijja kusoboka kubanga Mukama waffe akitaddemu amaanyi owulira nga mumalirivu okukola ekintu kino kibe nga kyeyongera okugenda mu maaso naye ate tusobola kikola nga ye omu okujjaku nga naffe tumukwatiddeko. Nange mukulu Katende ndi mabegawo akatono nja kuba nti kukwasizaako nja kuba mwogezi wa lunaku neyanzeege nsaba projekiti egende mu maaso Mukama akuume. Era tukkiriza nti tuli safe wabula mwebala okukuuma distance ekyo kyo muli batuufu mu nsonga eyo ekyo kyo mukikoze bulungi eyalagirwa eriko eyo yennyini. Kanyanize Jerusalem Choir ebirengetuwa omukisa bambi temulwawo mu budde butini nnyo ogenda kuba batuwa omukisa mu linnya lya Yesu. Omukono gw'ekukutayimba wadde taata tulaga gumadde Atutasiza magombe, atutasiza
ekyamazima tulina ensonga okumwebaza simaanyi gaffe mukama yeebazibwe njogera ebyo nga Nazareesi bweyetegeka. Tutasisa yebale na yali kere nyafe yali kumpi n'okugwa amaanyi fenna ne gatuggwamu era abalabe baffe ne balowooza nti tuwedde Yesu abalinnyeko yebale Tuli basanyufu okuba nga tubasanze mu kifo kino mwebale kutwaniriza eno Jehova Rafa nga tuli emu ku mpagi eziwanidde Shalom twegase ku bali abasosewo ababiri gurupu ebbiri ezisosewo
naffe tugenda baweerezayo mu luyimba olugamba ndi ku lwa Sayoni kyendivandemu okusirika.
teekamu omutima ogwagala ate ogwagaliza. Amanya gange nze Josh Media nagenda baweerezayo ku buyimba bwange. Okusookera ddala Mukama wabakuumye okuva omwaka guno gwatandika mu January paka kati sooka omukubira engalo. Kubanga omwaka mugulabe tegubadde mangu, abamu bagenze naye ffe baani abakyaliwo era abali essaawa zino okuweereza Mukama n'okumwebaza n'okujja okulaba ku baana bano. Sooka omwongere engalo. Ngenda baweereza mu luyimba ng'ogamba Mukama nsaba onkolere. Yesu nalekubo ebyekiyayemezage. Yesu nalekubo Yesu nalekubo ebyekiyayemezage. Yesu nalekubo siyamuzire Mukama sinanigenda wale sibite mutala ole mitemibize gyesisobola kumira enjaga nejidwa sigala nefuwa mayutegeraya soro nefowa olusimugeto nga tesiwana sitoko ayeje mugeto nga bekitana bakinti toshore gino zenezule kube tufu kati nkomyewo abayaye mugeto muveyo bamalaya ku street muveyo abasabize masawo muveyo mutewa keno Yesu ndalekubo ebyekiyayemezabye. Yesu ndalekubo muzire Yesu ndalekubo ebyekiyayemezabye. Yesu ndalekubo sidda mabega waliwo embeera lwenyigiriza efukabira nenzikiriza sabe lulikyalumwegende oba bwamu lulikyalumu mugobe nakisudde Yesu kyekitangala yavaayo kulaffe avaayo kulaffe waggulawo yeyaggalawo kyeyagamba nedda waggalawo yeyaggulawo kyeyagamba nedda. Yesu ndalekubo ebyekiyayemyezabye. Yesu ndalekubo Yesu ndalekubo ebyekiyayemyezabye. Yesu ndalekubo sidda mabega. Haleluya. Yesu mukulu yagala boti agabirira abakoye ne basituka. Sebo Yesu kyokoze kyokola sabakolere. Yesu kyokoze kyokola saba mukono gw'omuwonya kusumula abaana bayo basome paka yunivasite osamuwe amaziga gangako omalirire kuma famire yange Mukama olabirira abaana bange kabaka tondeka kubulanga mukubo nyamba naye Mukama yeffe yagabirira abafu ne bagaggawala. Saba Mukama yeffe yagabirira abakoye ne basituka. Kuma famire yange Mukama olabirira abantu bange kabaka tondeka kubulanga mukubo nyamba oziniremu Mukama fayo yamanyesa kyonalya yamanyi onabeerawo ekya yamanyi ekinabawo kyonna. Ez'emmotoka nziraba ku kkubo taata ezegomba ebirungi bingi birisa maaso. Mukama nsaba onkolere ogazire ensalo zange nsaba onkolere okyuse obulamu bwange. Mukama nsaba onnyambe mbeeko bulungi nange. Muwulire Mukama fune akaseko ku matama
famire yange mukama olabirira abantu bange kabaka tondeka kubulanga mukubo yamba weziniremu omwana wa yesu mukama agenda kubalabirira mugenda soma paka univesity oyo Sara yasaba mwana tagama n'omukolera oyo Dawudi yasaba maanyi tata yawamula Goliyasi akuuma famire yange mukama olabirira abantu bange kabaka tondeka kubulanga mukubo nyamba akuuma famire yange mukama olabirira abantu bange kabaka tondeka kubulanga nyamba mwebale nnyo sharp members n'olwaleero twazze abazadde baffe abamu bali eno guno mulundi gwaffe gwa kubiri nga tujjayo n'akantu akatini nabagambye nti abantu bano basalawo okuyambako ku baana naye nga siwakuba nti balina bingi naye twagamba nti akatono ke tulina ate tusobola okukagabana n'omuntu omulala naye n'asanyuka kubanga ogenda n'owesanga nti akatono ako okalina ate olusi naawe nga tekagenda kumala naye ate bw'okagabanako ne munno n'asanyuka oba oli awo Katonda ate naawe n'akwongerezaako n'olw'ensonga eyo n'olwaleero tulina akantu katono ke tuzze nako mu kaseera kano ngenda kusaba bashalomo members mugende ku mmotoka okwo mukikuleko obuntu bw'abaana obwo Mukama yeebazibwe twebaza nnyo Katonda olw'akapakeji kano nsooka okwebaza bashalomu members ekyamazima mwebale nnyo mubikuddala nina essanyu lingi nnyo nti bw'abanga si Katonda ate oba oliawo tekyandibadde bwekituufu mpozi emifaliso egyo giri emifaliso 10 buli mwana wa shaapu alinako omufaliso 10 bintu by'abaana weewaawo bino bintu by'abaana oba oliawo ebyammwe Katonda nga bw'ali omulamu nabyo bigenda kujja naye twagala abaana bano basanyukeko wakiri olunaku olumu n'olwekyo ngenda kusaba buli muzadde mugenda kolaba simanyi ondooza layini buli mwana n'omuzadde nandisabye ne basponsors mujje okwate omufaliso ogukwasa omwana wo n'omuzadde nga waali oyo kituyambeko bulungi otyo ekikozi otyo namba tya Proscovia kale Kabali Joseph Kabali Joseph Kabali Joseph Haji Vincent Nachiwana Betty
Nabaloga Joyce. Covid omwana ojja mutta ozi bakufuuyire. Naiga Sharifa. Naiga Sharifa. Oh, true. Nambwayo Justin. Otyo ndozamaliriza. Kakati katogeko kusera onkoma katono. Naye mu kusooka omukyala yamutuwa naye ekisira kyatuuka ate omukyala n'anova kale n'abako walaga n'awulira obusungu okutambula n'omwana we ate ekiseera ekyo nga yali mu puroguramu yaffe naye ng'ate abazadde kino tukitereze twakkaanya nammwe tolina buyinza omala gatambula na mwana waffe oyo nno seba asobola okukusibya. Kakati ye bwe yagenda neswaga nti tewakyaliwo ssuubi lya kumufuna naye ng'ate mu kusooka Sserunkuuma yali mu kifo ekyo naye ebifaananyi bye ne bitajja mu budde ate kati sentamu kwe kuyingira. Nfundikira nsaba abantu ffenna abazadde gano ge mazima nga administrator ffe byatugambye enfaliso gino ibeere gy'abaana. Kale mpuliranye essanyu Sserunkuuma bwe yeebakako ne muto munne atali mu puroguramu naye okusinga etunajja ekyamazima Mukama tumuddiza nnyo ekitiibwa. Mukolera ino ennungi, mukolera ino. Kirungi okwebazanga Mukama n'okuyimba okutenderezanga erinnya lyo gwe ali waggulu ennyo okwolesanga ekizaaki n'obwesigwa bwo n'ekivuga ekirina enkobe 10 era n'amazinda n'eddoboozi ery'okusinza ery'ennanga kubanga gwe Mukama osanyusizza n'omulimu n'ajagulizanga emirimu gy'emikono gyo. Eno waliyo engoye nnyingi.
alabako ku jacket banange nsaba agende. Kama tusaba akusa abantu bano abalisembe balisembe wadde bebazisa nnyo Pastor Katende n'ekero lyonna Mukama waffe Yesu abatuweereza mutukoze obulungi obutandika era tubasabira obulamu n'obuwangazi na buli kimu kyonna akutte mu nsabo ye n'atoola musabye Mukama amuddizeewo amannya ndi Pastor Nabumba Makureti ng'asumba ekkanisa eyitibwa Omega Healing Center Nakazungu. Mukama bamu Amafeesi ebazibwe Sebo Omusumba James Katende tukwebaza nnyo olwa byonna ebikolebwa abakulembeze baffe Chairman LC2 ate n'omukulembeze waffe okuva ebbula bakulu abataka abakyala n'abaami twatambudde nabo mwenna erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mulundi gwaye gwakubiri okujja mu kifo kino ogwasooka twajja nteekateeka yali ndala wansi ey'Omusumba Katende. Olwaleero nziza omulundi ogwokubiri mu nteekateeka ey'abaana bano. Kigambo kya ssanyu okulaba nti waliwo okwolesebwa okwafunibwa nga Shalom Family, okulaba nga mukwasiza ku baana bano. Entandikwa teba nnyangu naye ate ebitali byangu ate weewunye bye bituukirira. Yesu yeebazibwe. Njagala kugamba abatuuze oba abataka mu kitundu kino nti mufunye omukisa omunene, temugutwala ng'ogw'okusaaga naye mukisa munene ddala. Era njagala kubategeeza bannashapu nti eno entandikwa nnene nnyo era mu bbanga si ddene mujja kubanga obuweereza buno butuuse ku levo eya waggulu. Nyina obujulizi
mu bintu ebifaanana bwe biti abamu vayini mugimanyi naye nga bwe mugiraba si bwe yatandika. Singa ntandika okubuulira entandikwa yaayo. Yatandika awataali kiriwo. Abaana ne batandika naye nga newe banaasomera tewali. Abazungu si be bakola bino. Naye gwe kennyini Katonda gwe gwakozesa n'akugattako omukisa omulala singa oba mwesimbe. Sebo omusumba obujulizi buno njagala bwongera otuyamba nga bannashaako. Ettaka eryo lye mulaba lyagula $45,000,000 ate ezitaaliwo. Mr. Isaac ayambuuza musumba tugenda kukola tutya abaana bano. Tumaze okubawandiika. Olwo abaasooka twali tubataddeko mu masomero ag'enjawulo naye musumba okusomeseza omwana mu kifo ky'otalinaako bwankomeredde nakyo kizibu. Bakutikka n'ebintu bye batatikka balala nga balowooza nti gw'olina abazungu bakuwa ssente nnyingi. Twafunamu okaluubiriro ne tutandika okusaba Mukama atuwe ekyafu. Sebo $45,000 ne tufuna ekifo ekyo nga waliwo wafunisewo $5,000,000 ezitaali za muzungu. Millioni ezi. Omusajja ne tutuula mu nnyumba yeeyo ne tutuula tugenda ku mmeeza ne tumugamba Sebo ekifo tukyagala era tukuwaddeko $5,000,000 katukole endagaano. N'aleeta looya we naffe ne tuleeta looya waffe nga endagaano egamba bweti mu myezi 2 sente bwe zitubula obukadde 4 $5,000,000 tebatuddiza. Olaba kye bayita okukkiriza. Ne tutuula ne tukola endagaano balooya ne bazisayiningako naffe ne tusayininga. Ne baddeyo baganda baffe Kampala naffe tusigala ku mavivi nga tusaba. Mu kkanisa y'e Kampala mwalimu omusajja omu si muzungu muddugavu. Bwe yakiwulira n'agenda ku akawunti ye oba yali azikuŋŋanyiriza bbanga kitetumanyi n'aggyayo $2,000,000. Si za muzungu za muddugavu. Lwaki njogera bino? Kyamaaso gaffe tetugateeka mu bazungu nedda tugateeke ku Katonda nannyini byonna. Waayita wiikisi 2 omulala n'agamba nange mbasindikidde $2,000,000 nga n'emwezi tegunnaggwako. Kati mwami Muteebikka n'atandika ate okwegayirira ffe bannange mbadde sinnateekateeka gyendaga nange mumpeeyo ebbanga ojja kubirabako Musumba Katemba. Obuweereza buno bwe bunaabanga bwesimbu ne butambulira mu mazima nga buli kintu kyonna mukikozesa mu mazima Katonda agenda bugabirira. Katonda agenda bukola ki? Bugabirira. Abatuuze saagala munyome buweereza buno ne buno obujulizi kambuleeta olw'okuyamba. Bampa omukisa okuŋŋaanya abaana mu bbanda nga tuwandiikira ku St. Peter ne bavuma nze ebivumo. Muli babbi balokole mwatutama mwagala kutubba era mutukuŋŋaanya mutujje mu ssente mutubbe. Omukisa gw'abaana 10 be bampa okunoonya nafunayo abaana 59. Naye omulimu nga gumaze okutambula ate abantu ne batandika okugamba twali tumanyi bya kiyaaye kale gundi yatunyaga ne gundi yatunyaga naye kati nange nembaga kati nange sikyalina buvunaanyizibwa kati ogenda wa mu ofiisi bennatuukako nakati nkyabatunuulira nemba nakuwalira tebampa baana nakati abaana baabwe tebasoma. Abatuuze temunyooma mulimu guno guzi ate omulimu guno mugukwasizeeko mmwe kennyini. Katonda ajja kuwa omukisa. Katonda ajja gugaggawaza. Ffe nnyini ffe tugenda okubeera abazungu b'omulimu guno kati Katonda yalyoka aleeta ebisingawo. Musumba nyinza okuba sina zaabu na ffeeza naye nnyina Katonda. Ngenda kumusaba mu mulimu guno ajja kukola bye mbadde mutasuula ate abikoze n'emmala.
nyinza obutadda waggulu mpa omukisa guno nange nsabe Katonda wange mu buweereza buno Katonda akole n'okusinga bwe tulowooza. Bayibuli nti oyo ayinza nnyo okukola okusinga bwe tusaba ne bwe tulowooza. Efeso 2 ndowooza nga lwabiri mu lwabiri. Ayinza nnyo okukola okusinga bwe tusaba ne bwe tukola ki ne bwe tulowooza. Amaaso gammwe mugajje ku bantu abalala naye mugatunuulize Katonda. Katonda ye yajja okukwata ku muntu amugambe nkusindise wali, nkusindise wali, nkusindise wali. Obuweereza bwa vayina kati tebuddanga mabega naye maviivi. Ekyokubiri kubeera beesigwa. Ekintu bwe bakikuwa nti ky'abaana kiwa abaana. Awo mugenda kulaba Katonda ng'asumulula byonna ne bwe ziba ssente nga bazisinza kubanga ojja bbira bamusumba tugenda kusaba. Oli ajja sinzira gy'asinzira agaye nti omwana wange gundi muweerezza emitwalo 6 nga tolina na kyakulya ewuwo musumba nga ne kasukali wotokakola ki naye gijja emitwalo 6 nga gya mwana bwe mulabirira wano. Sebo tokwatangako yadde 10 okugula sukaali yenna ewuwe waka ozikwatanga emitwalo 6 nojja n'oziwa nnyinizo. Bannange si kyangu naye ate mwe muli omukisa mujja kubiraba. Obwesigwa bwe bugenda okufuula omulimu guno kubeera ogw'amanyi kuba nze Katonda omwesigwa bwe yatulowooza okubeera abeesigwa n'otimiriza mu maaso go. Kino kye nnyina mu bulamu bwange nti bwe tukusaba owulira. Weyogera mu Isaaya 44 n'ogamba nti onyweza ekigambo ky'omuweerezaawo ate n'otuukiriza okuteesa kw'ababaka bo. Oboolyawo waliwo abadde anaasaba naye nange wulira essaala yange ku lwa shaapu. Mukama omukono gwo leka gwe guba gubagabirira. Ku lw'omusumba James Katende Mukama ng'akulembeddwa kubikkulirwa kuno Mukama nsaba omuggulirewo enzigi zonna omugatteko emikwano egigasa nga naffe bwe watugattako emikwano. Mukama manyi kyokola okusinga bwe tukusaba ayi Katonda. Abaana bano Mukama nsaba obawe ekisa n'amagezi okusoma ate bakule bafeemu nga baana banjawulo. Buli musajja na buli mukazi ayimiridde ku lw'abaana bano nsaba newankubadde nga waliwo ekyeya yereka alabe omukisa, newankubadde nga waliwo ekisikiza yereka abeere nga alaba musana. Mukama kino kye nangirira okuva mu kamwa kange, nangiridde buli ekyetaagisa okukozesa mu minisitule oba ttaka leka lijje nga bwe walituwa n'okusingawo. Ekkanisa leka ejje esimbibwe ng'ekisa kye bwe kiri. Ebizimbe n'ebikola ebizimbe nabyo bijje. Emmotoka za minisitule eno nazo nziyitayo museeyo mwoyo leka zijje mu linnya lya Yesu. Abaweereza abeesigwa kabajje. Mukama ba supporters bonna mbayitayo museeyo mwoyo kabajje ku lw'obuweereza buno. Mukama ate omusayi gwo leka gububikkeko onna oguzikize buli kasaala k'omuli tekabukomeko wabula bweyongerenga bweyongezi mu maaso. Bendera ye ey'obwakabaka bwa Katonda bisibwe waggulu. Obuweereza buno kabulye ekitundu kino kyonna mu linnya lya Yesu wagamba otulinnya nga otututte. Si ku lwaffe naye ku lulwo, ku lw'okuweesa ggwe ekitiibwa Mukama, byonna kabikolebwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nze musumba Kyene Kambugu Godfrey mwebalinye. Nze mukadde waffe omusumba Kyene mujje ku ddoboozi lye ate musabe atwanirize musumba waffe asabe ekigambo ky'omukisa mulina okugenda mu maaso malirize tuva muyinza obutabatwala mu nnimiro yange tuba muyinza okugenda kati onnyo tukayisaawo bwekutyo kigenda
naye nga nali njagala nnyo okujja okulaba ekiri ekyo naye olwaleero okwatitwako bayibuli egamba temugayanga ntandikwa ntono kiri mu bayibuli yo entandikwa yonna yonna ebeera ntandikwa naye ate eno si ntandikwa ntono wano olaba nga entandikwa y'amaanyi ekyo tukubireko yesu waffe engalo ez'amaanyi tukkiriza katonda nti agenda kukola ebyamaanyi mbadde njogerako n'omusumba nenibambalabika olinamu ekirabo ekyobutume kubanga abatume tulina wetulabira indikeeta zibaawo omusajja ava eri ekakumi neyesanga nga ali eno ate ekyalo nagenda nga agenda akihavestinga ekyo kiba kyanjawulo ekyo njagala okwebaza katonda olwa shalom mwebale kuyimbirira ne musumba waffe mbalaba najjayo okukola enkola obuweereza naye ate lwenzija bwezinanaba faces nga ziizu banange mwekubireko mu ngalo mwebale kuyimbira n'omusumba sijja kwogera bingi naye nange nja kwongereza ku by'omusumba Kambugu tulina okukkiriza nti katonda agenda kukola essomero ery'amaanyi agenda kusitula omugigi ogw'amaanyi nga guva mu baana boogaya wano bootunuulira golaba nga akwata omufaliso yonna agugira bwati tamanyira kigenda mu maaso katonda agenda kuyimusa abaana abo naawe ogenda kwewuunya katugenda kulagula okuva ku kindergarten tulagule primary tulagule secondary ate tulagulira ku level ya international akitegedde eka yabakuba mu ngalo kale olwobutamala budde omuweze mukadde waffe ate nga ye overseer waffe ajje agenda kuba tubuulira katonda kyatadde ku mutima gwe kakusaba okuba engalo ezo si bwatandise naye yatandika okukola ekifo kino so omusumba katonde ne famire yonna eya Shalom Worship Center mwebale nnyo mwebalira ddala okukkiriza katonda ne mukola ekyo katonda kyayagala ne muyiminya mu kitundu Muganda agamba nti enyongereza teba ntono enkuba bwetongera ku nnyanja ekola ki etonnyayo wadde bannange bazimbe naye nange munzikiriza mu dakiika tonnya nange nyongerezeeko nyongereza bannange boogedde kamayerezie mu ngeri enjawulo oba mu ngeri entongole neebaza nnyo abafamire ya Shalom okuyinyayo musumba katonde ne mutandika omulimu guno era katonda abawadde omukisa okutandika omulimu guno abongere nnyo omukisa abagabirire abaaze agazimbe ensalo zammwe abikule amaaso gammwe muleme kukola ng'abagamba nti mukola linnya naye mulengereko ku bwakabaka bwa katonda linnya lya Yesu njagala okusimba ebigambo bitono nga mbijja mu byawandiikibwa bisatu wandiikibwa ekisooka kiri mu Bwebbulaniya essula 11 ennyirwa 6 kitusomere sura 11:6 era awataba kukkiriza tekiyinzika kusiimibwa kubanga jja eri katonda kimugwanira okukkiriza nga katonda waali era nga ye mugabi w'empeera eri abo abamunoonya bayibuli egambye nti awataba kukkiriza tekisoboka kusiimibwa katonda kubanga akkiriza katonda ajja eri katonda kimugwanira okukkiriza katonda n'okumwesigira ddala nti katonda oyo gwakkiriza ye mugabi w'empeera kati kyetuyita okukkiriza katonda si kwogera bwogezi nina okukkiriza nze nsobola okusuula ebisozi nina okukkiriza nsobola okugula loole nina okukkiriza nsobola okukuba embaga okukkiriza kubaako ebikolwa
Yakobo essula 2:14 nayo lisomere ddala ayogera ku kukkiriza n'ebikolwa. Yakobo essula 2 olunyiriri lwa 14. Kigasa kitya? Kigasa kitya? Baganda bange. Baganda bange. Omuntu bw'ayogera ng'alina okukkiriza. Omuntu bw'agamba nti nze nina okukkiriza mu Katonda. Ye n'ataba na bikolwa. Naye n'atabaako kikolwa kyonna kimulaga kyalina okukkiriza mu Katonda. Okukkiriza okwo kuyinza okumulokola. Okukkiriza okwo okutaliiko bikolwa bikakasa nti wakkiriza Katonda kusobola okulokola. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Anziramu omulundi ogwokusatu nga neebaza Musumba Katende ne famire ya Shalom olw'okuyimusa okukkiriza ate ne muba n'okukkiriza okuliko ebikolwa. Abasinga obungi boogera ku kukkiriza naye ng'ayogera bwakkiriza Katonda naye nga tateeka mu nkola ekyo kyeyakkiriza. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Okukkiriza Katonda si kintu kitono. Okera nze nakkiriza Katonda, nze yanzikiriza Katonda n'okumaawo. Bw'okkiriza Katonda oyimirira mu kituli. Bw'oyimirira mu kituli n'okolayo ekyobwa Katonda. Bebulaniya Bikolobera tumusula 2:25 Yesu ayogera ebigambo bino. Pawulo n'abiwandiika agambye atya? Mbalaze mu byonna bwe kibagwanira okukolanga emirimu bwe mutyo, okuyambanga abatalina maanyi, n'okujjukiranga ebigambo bya Mukama waffe Yesu bwe yagamba ye yennyini nti okugaba kwa mukisa okusinga okutoola. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Kyetuyita okukkiriza ekisookera ddala kuwaayo, ekyo kyetuyita okukkiriza. Era ekikolwa ekyokungulu ekiraga omusajja oba omukazi eyakkiriza Katonda y'oyo ayimirira mu kituli n'awaayo, ng'awaayo ekyo Katonda kye yateeka ku bulamu bwe. Shalom Center kino Katonda kiyagiwa ekyokusiga, ekyokuyimirira n'abalala. Kino nsaba Katonda akibabalire okubeera omukisa, kubanga temukyogeddeko mwogezi naye mukituukiriza. Mu Uganda yaffe tulina abaweereza be tuyita abanene mu ggwanga. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Naye bwe babeera basiga ezaabwe si ze bakwatako, bagenda Bulaaya. Gye bajja Bulaaya ne basooka baawulako enjawulo ne balyoka obufisse ne balyoka basiga ku bufisse. Naye Shalom erinnya eddaala nga talina muzungu wa mukono mweru. Shalom family yeekutte mu nsawo yaayo nejja neeyimirira mu kukkiriza neekuba okukkiriza okw'ebikolwa neesiga neeyamba. Ekyawandiikibwa kiri okukituukidde nti okugaba kwa mukisa kusinga okutoola. Shalom nsaba Mukama abampeere nnyo omukisa. Kino kyemuliko kirizaanikwa. Kino kyekyo kyennyini Katonda kye yabateresa mukinyweze mukikole. Kino bwe munaakikola kino kyekigenda okuddako. Katonda agenda kuggulawo enzigi, agenda kugaziya enfuna yammwe, agenda kubanjira, agenda kubayimusa abajje wansi abatuuze waggulu babadde bagamba mbu bakayanja bannamutemi bakayiwa be banene. Awo olabe nga Shalom erina ekifo ekisooka. Haleluya. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Omusitaffe Yakobo kyava agamba nti okukkiriza okutaliiko bikolwa tekugasa kuba kufu. Kyetuyita okukkiriza kuwaayo, kyetuyita okukkiriza kuyimirirawo n'okola ekirala, n'okola ekintu kye batannakolako. Kale n'okola ekintu kye baali bakozeeko naye n'okikola n'omutima gwo gwonna. Kino Shalom kyekoze yakikoze n'omutima gwayo gwonna. Katonda kakisasulemu omukisa. Shalom ekwateyo si mu Wakiso district mwokka, kubanga wano Wakiso district
naye nsabye mulanguleko omulwero kakati yatandikira Wakiso district eririweero nsaba Katonda abagaziyagaziye neggulu mutuuke mu linnya lya Mukama waffe Yesu ne bannakenya nabo tubayambe mulinyeko ku nnyonyi n'Abamerika nabo mugende mutandike okubayambayamba kubanga abasajja batyo bali mu nsi ey'omwoyo basigaza ssente naye babulamu ekigambo kya Katonda. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Haleluya. Njagala okukkiriza Katonda nsabe bwenti nti Katonda abawadde omukisa ne mukola kino abongere omukisa mukole n'ebisinga ku kino. Bayibuli egamba etya ngwe emmeeme gabagaba eneegejjanga eno ssaala yange Katonda abagezegezenga. Bayibuli egamba mwoyo afukirira amazzi naye bali mufukirira yennyini. Nsaba Katonda abafukirire nga buli kyemuteekako emikono nga kikwatayo nga kiraba omukisa. Abalwabalemedde okukola ssente nsaba Katonda ogende okolewo ssente bw'omala ozifuna tozivaabira buvaabizi ojja oyimirireko n'abalala kuba kino Katonda kyatwagaza. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Kambabikula amaaso bino byonna bye tukola bwe tuli wangula ensi y'abalamu ne tutuuka mu maaso ga Mukama waffe Yesu yagenda otuwa omukisa. Abantu bayinza obutakukubira ngalo nti weebale kuwaayo naye Mukama waffe Yesu Bayibuli egamba agenda kutuwa engule etewotoka. Buli kyonna kye tukola eky'obwa Katonda bwe tuliva mu nsi eno nga tuwangudde tutuuse mu maaso ga Mukama waffe Yesu, Mukama waffe Yesu yagenda okutuwa engule. Era kino kyokola tokikolako lwaleero tokomaawo. Era tusagala weekanya ogamba nze nenkola ekintu ne batankubira mu ngalo oba tebakukubidde mu ngalo balekeyo. Kasita Yesu alaba mu kyama akulabye. Alaba mu kyama abampeera omukisa. Temwerabiranga oluliro eky'amateeka essuula 28 agamba atya naawanga omukisa emirimu gy'engalo zammwe. Eno y'essaala yange buli musajja buli mukazi atodde n'ajjukira abaana abato bano n'ajja n'abasigamu school fees n'ajja n'abawaayo ekyokwambala. Katonda agaziye omulimu gw'engalo zo era aguwe omukisa agwaze. Bayibuli eraga omusajja Yabezi ow'omu kika kya Yuda. Musajja watulambuzaalira mu buyinike. Mu Bayudaaya omusomesa wafono yatugamba nti mu Bayudaaya omukazi alina ekitundu kinene nnyo kyazannya okutuuma abaana amannya. Yabezi ono bw'amala okuzaalibwa nnyina n'amutuuma erinnya Yabezi eritegeeza mu Luganda omuntu azaaliddwa mu bwavu, azaaliddwa mu bubi, azaaliddwa mu buzibu, azaaliddwa mu buyinike. Kati Yabezi bw'akula n'agamba tulina mu kika kya Yuda ekika ekimanyi Katonda kanzireyo nsabe Katonda. N'agenda mu maaso ga Katonda n'asaba ebintu ebinene 3. N'asaba Katonda agaziye ensalo ze. N'asaba Katonda amuggyeko obuyinike. N'asaba Katonda amulabye omukisa. Katonda n'amuwulira. Bwe yamuwulira Yabezi ne bamuwa omukisa n'asinga baganda be bonna ekitiibwa n'ettutumu. Shalom Worship Center newankubadde nga waliwo abaweereza abaabasooka okuweereza naye nsaba kino Katonda kiyawa ku Yabezi akiteeke mu Shalom. Abaabasookayo beebale nnyo baabasookayo naye nsaba mubayiteko mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga babawerekera buwerekezi mu linnya lya Yesu. Neewaki Mukama tabanteera mukisa negambe yakazindaalo ankazeeyo ewa Musumba Katende mu linnya lya Yesu. Zannyo tupireko Katonda mu ngalo ez'amaanyi. Tumala okulifuna kitegeeza tugenze kuddayo ate kuwangula. Amen. Nitwereddwa omukisa nti masekati gaffe tulinawo omubaka wa parliament mu kitundu kino. Sibalanga aliyo
yaliyo yakwata kyakusatu ategatikatake mpono ndaba yakulembedde kati nolwekyo tulina MP1 tusomozezaamu nti aze kusiibula naye bambi olw'embeera mwe bali n'obulamu bwe batambulira ndowooza biki ebigenda omubeezaamu obuki mu bulamu bwe. Nze nina ekyokulabirako. Waliwo omwami yali Kampala eyo Luzira yagenda n'afa n'aleka yiikeezi n'azireka munnamwandu, naye abaana olwakulamu bwe bati ne bajja ne bagamba maama obwavu butuli bubi ate tetwasoma twagala kugula bodaboda mutundeko yiika 3 osigale mu yiika y'emu ne batwaziika taata. Maama n'abagoba ne bakomawo mulundi ogwokubiri, maama obwavu butuli bubi tuyambe tutundeko yiika 3 osigale mu yiika yo wali emu. Maama n'agaana. Ogwokusatu badda kiro, maama n'akuba enduulu naye abatuukirize bajja bakubako omwana omwe yamusanga mu mulyango ng'afudde naye nga yali azze kutta naye ani maama basobole okutunda bavuga eki nga toyagala mwana akusale banange muwerera baki ate nze njala obabbirako kano bw'owereranga omwana ng'ali ku ssomero katonda bana kumanya makisi ze yafunye naye ogenze ku viddi sooka omanye omwana wo mukwano gwe yaani. Omwana wo tamanyi kubala nekwasanya ne tamanyi kubala ogwo omukwano muki tamanyi luzungu nekwasanya ne tamanyi luzungu ogwo omukwano muki. Nze tata yangamba akagambo kano muwanga gyova olabyeyo tutosome naye tukusaba ekintu eki genda okwana abaana b'abagagga obooleze obakubira engatto oba yalina obuliri bo bajja ne sente nyingi n'ebitabo nga gwokolaki nga gwosoma ate bebakutuma ogenda okukantini okugula ebintu batuma batomalaonga gali akatulabikola ki ng'osoma naye bw'onookwana omwavu bwona mujja kuba mukwekubagiza essaawa 4 mwegenda oboolezi bakubira engatto ate textbook bo bajja nazo nga gwosoma nga obeera buki nze nabayitirangamu ne mu bitabo kakati ate bwe bajja gyekola ki oba mukategera bulungi nga tonna bakumanya makisi za mwana wo zaayina sooka omanye mukwano gw'omwana wo yaani. Bw'ona omanya omwana wa mukwano gwo bijja kutambula buki. Nze nobabbiramu nze n'abaana abange nabatwala ku ssomero nange ne bawa amagezi abo. Nze babiri namuwererako taamu emu yokka nga yakayingirayo ezaddako saddayo muwerera yakwana mukwano we yali mwana wa minisita. Omwana wa minisita nga tebawumulira wange wa munaku babiri yawumulira wa eri kubanga mukwano gwe ayagala bazanye nani ne babiri kakati mukuzannyo babiri nga awumulira eri sikulu fizi oli yasasula esola kola ki era nga babiri mulabako ku viddi kokka ne mukutuuka okufuna omulimu babaze tata we yajja ku graduation yaabwe ewa babiri naga nange kati ndi Ssaalongo kubanga babiri mwana waki mukuwa omulimu yasooka kwani ti babiri ajja kunyiiga olonga tajja kunyiiga babiri egenda okole ki okole akomuka genderenga omwana wo ne kukyala azanya nani azanya nabbaffe ne kukyala manya nawowa ateeka okubbaffe ne kuki somanya kubanga omuganda mulira gwoyita naye mulire ki ebisazi oyinza okutambula n'omulokole netoba mulokole era bwotambula n'omulokole olina kubana muki bwotambula n'omubbi olina kubana kubaki ekyemba amagambo kati kyonoobeera ku nsi okibeerawo kati onootambula naye yagenda okufula kyokola ki kyemba amagambo muwulira baki abaana sagala kwogera mungi obudde buweddeyo naye nga muwanga Alfred Ssaalongo abasinga obudde mumanyi nesinye okuba memba wa parliament katika muki sawa bannange mbasaba akalulu mukampe tutwale katika muki nze mbagamba kano bino ebyobufuzi biringa sizoni ya nseenene. Sizoni y'ensenene bwetuuka osanga amapipa mangi ku maki bweggwawo toddamu kulaba pipa naki nga zonna bazikoze eki n'ebyobufuzi bwe biri kati essaawa zino tuli bangi naye bekanaggwa togenda kuddamu kulaba muntu naki ojja okuddamu okulabako ye muwanga Alfred Ssaalongo. Nze era ngenda neŋŋamba abantu ng'ogenda okulonda sooka obuuze togenda okulonda alinako muganda we alinako mwannyina muno ekinamukomyawo ki nga tekikola ki yatambudde akoze eki okusula mu galagi tekikufuula ki ojja kuloza nti byomu yazimba kuno naye azze atambule akole ki mulonde omuntu gomanyi nenjawulo
nja kusobola omukola ki ate bwonadamu okulabako emwanga Alfred Saawa nabagamba sikira mu kibiina kyonna nze saala kunzira mu mwanga ntuze mu paliamenti mayiba ogendera mu kibiina bw'otuuka eri oteseza kiki kati waliwo atagikwatako ne bakinesereza wasikyankwanzi nebagamba mugende mugikole ki ogaanira wonna musango naye nga mukiteserezaawa naye londa omuntu agenda okwogera ku biruma kati kamusawo tobula nataddeko akabonero kagereku tekakoleddi oli ombaka bwakola ki omuntu atayogera ku nsi era osigala tokola ki toyogera nze mbagamba kano so oli pasti waliwo abantu aba basatu bagenda maaso ga Katonda kwaliko omuwalabu kwaliko omuzungu kwaliko n'omuddugavu Katonda n'agamba buli omu asabe kyakola ki kyayagala omuzungu yasaba ekintu mukama wange mpa amagezi tobula buli muzungu yenna w'omusanga muki ne bwakola ekyekisirugwa ekyo kyekirina okukola olaba omuzungu akikoze ekyo kyekirina okukola ki era ye yasaba amagezi era fena tugoberera baki era nawana olulimi netukozesa olw'eggwanga kuki natuka omuwalabu namugamba gwokimye eki mukama wange njagala ekintu eki sente era namuwa buli kyobola buli muwalabu yenna ayina ki ye yasaba ekintu eki kubanga bayibuli egamba mukama kyomusaba kyakola ki kyakuwa nagamba ate ku omuddugavu oyagadde ki kize nagoberedde ku bano twetugoberera muki era tiobola buli kaseera tuba tugoberera muki ne mu paliamenti bonono n'omuntu agenda okugoberera era tujja kuseeranga mu mbeera gye tukola ki wano tuli wano wano waliwo amasanyalazi ye tegaliiyo tebagagabye nga bagagabira bwereere naye nga nagenda okwogerera takola ki kati nze mbagamba kano kyobola mu paliamenti wano Kasiru najjira wano n'atuulaawo ajja kutenga bwe yakoze eki omulalu n'ayimirira naga mungulire kasoda bwe mutangulira mbakuba amayinja temukasonda n'akanyona namuna nakola ki kati Kasiru afunamu naye ate omulalu n'akola ki kamwako ke kakufuna kyokola ki kyoyagala ebagamba alonda muwanga Alfred Saawa suubira kati kamusawo kyokola ne ku lunaku luli nayambadde ekkanzu nekaba kigenda okulonderako ndi mu kkanzu okulwanirira ensonga semasonga ettaano Katikkiro zakola ki zayogera era mbagamba kano mumpe akalulu muwanga Alfred Saawa atwale katika muki nze ngenda kubeera mubaka sigenda kuba wakitiibwa era bonnonda katika majja agenda bulungi muki nasi n'ebigambo ebyo jamaada abantu bawano bagaye baweeredde baana nange njala bano abali wano bonna ab'ekitundu kino okuli omu omumpereyo omuti gwa sabbuuni gumu bagaliza Christmas ennungi bagaliza omwaka 2020 ogw'essanyu ate nga 14 omwaka ogujja fule batukola ki ne batulonda buli omu mukama mwe kyasinga okwagala mukama agamba kyomusaba kyakuwa nze nsaba ekintu eki kukapapula kali tugenda kubeerako bangi nga mukama akusobozesa kulabako linnya lya muwanga Alfred Saawa suubira Ssaabasajja Kabaka kakati kanyanirize bananga abazadde mujje akaseera kano bannange olw'obudde okujja tulina butono naye nga bannange bonna bwe mulaba wano abazadde baffe bano ab'emibiri abazadde baffe ab'emyoyo bannange abazadde baffe abaweerezi b'abaana baffe abazadde baffe abatunazitaako ebirowoozo ebikyamu oluusi tubaga ati abaana batubasuddewo tukole tutyaye naye mubitugjeeko banne mwebale nnyo mwebalire ddala bannaye abazadde abali wano balina essanyu naye lyonna lirimu nze lwakuba mukama teyamba kusanyuka yakolaba mu maaso gange yakundekera mu mutima gwange naye bonna basanyufu tugenda kugaba obulamu waffe okwebaza kwaffe tugenda kwebaza buli omu ali wano ayagala okwebaza omuzadde akoze ebirungi akoze mukama byamusobozesezza kuba kuno okusobola kwa Katonda teriyo ayina ate teriyo atakolaki atalina bangi balina
kandi tebalina era katonolinaganira kanokanirakanelekereze mperereko omwana wakundi bwenalaba ku kafaananyi ali banange kyamuwendo nnyo teyanza teyanzeke muzadde agenda ku kutone yakwebaza bajja kumbayo bonna nafe tubasange nezadde lyabwe byonga nezadde wano agandi naffe tuletele mwana mwamalo okutambula yabasookayo Osoma kirasi kyala obeera ku kyalo ki osomera ku somero ki Yes, junior school Kasozi.